Leero nako olwaleero nakatwa bakubuza nti fetisi waliwo omusajja aludde nga bba abantu. Omusajja ono baamumpadde yesterday nga kamumpa muwala bamuyita abeera eyo saidi oba mukono saidi n'agamba yagulawo akawunti enkyamu. Enkyamu otegeeza ki? Mu mannya gange nga mukunja n'amanyabo efunye mulongo munno kweziri ku Facebook okwo bannayite mubbibwa kuliko n'ebifaananyi byo yankubidde ekifaananyi n'akimpeereza akawunti yeeyo. Kuliko n'abaana bo n'abaana bange bonna abateekako akawunti eri mu mannya ga Maaka Muuku Muuku. Kakati aludde ng'asolooza abantu ssente. Kati abantu abasinga nga bamanyi nze era nga beebuuza omusajja atagejja atagaggawala abakinga asolooza buli kiseera. So katumukoze tutya kati mukwase gutu katuyiseewo tulabe oba tunamufuna kubanga enamba nayo yagituwadde. Aludde nga bba abantu agala tulabe nakwata tabanga awulire baba basuze babba babakoye. Halo? Jebale nnyabo. Kale bangi naye gyebaleka. Oli bulungi? Bangi? Ndi bulungi ntagudde. Oliwa? Era njogerako naani? Ne mwana gwe. Buli lwekubira njogerako naani? Buli lwekubira njogerako oba naani? Ekima nti tegitegedde mukwano. Kati toyogere nange nga tontegedde. Nja kwogera naawe mukwano. Kiki ekitambula? Njagala kulabako. Tuli naagala okundabako. Ddoboozi munga alitegeera naye. Oli mu kwebuzaabuza. Ddoboozi lyani? Wange? Ddoboozi lyani? Nze munga alitegeera mpulira ndisika nawe nga liko olibuzaabuza. Ate ndibuzaabuza ntya? Ekirabo kino kimukunja. Gwe kakati oli yakola atya? Kakati nakunyonnyola ninkugamba. Mukwano gwange oyo yali ayagala mulobe nga ekindowooza ayagala kuwerusa bbaawe oba naye teyabiŋŋamba. Baŋŋamba ne bakunonga ku Facebook oyo yakawunti gye baafuna kumbe yamutegeera. Kati engamba gye nakuweereza mbu yese kuyitalowe era kubakadde nga baweereza ssente. Kati era bo nga bamanyi boogera naawe naye n'abagamba private nonya ssente mmeka muba mwagala mbiteeke ku mpewo n'ababuulira ssente muba temwagala mbiteeke ku mpewo era n'ababuulira ssente. Kati oli n'asasula private n'azimusindikirako eyo nnamba. Olwamusasula ssente mmeka? Nze seebabuuza bya ssente mmeka naye nze baŋŋamba asooka bambi otuyambeko oba asobola okwata omusolo oyo amukwate deni naffe atukolere kyetwagala. Kati simanyi oba yamufunye. Naye kakati oli nga bo boogera naye nga bamanyi mukunja. Nga bamanyi era n'abalaga bulungi nnyo kati kasomala omusindikira ssente zakutabye ng'akubulookinga. Ekitegeera. Oli agenda okudamu okuba essimu nga teyitamu. Beeyatyo bwatyo wabadde ababba. Be bamanyi boogera naawe kuba laikingera olabe wepeegi we nagikulaga. Be bamanyi kuba yateekako ebifaananyi bye be bamanyi ggwe. Annange addya abantu kati abantu tebalowooze ndi nze mbabba. Era yengenda baniwe kati tetumanyi okulaikirizamu kati tumutya tulowooza museere oba okitegeera. Nangamba bambi engeri gwe gy'oba eyo tuyamba obutemanyi oyinza otuyamba n'okolaki omutufunira omutuufu. Kakati abo be yabba bo babeera wa? Bakolera eyo Kenya bakolera eyo Kenya. Kale kati kamukubireko. Ennamba omuwala yagikwata mbu yesse kuyitalawo oyo gaayi mbu yoyo mukunja omusere. Kale katwogereko naye. Kale. Mukunja jebaleko
Anti uli wali ongambye ogenda kundobesezaako ate nkubira essimu togikwata. No? Nze luli eyakubira ku ssimu ne nkugamba nti njagala ondobesezeeko bba wange n'ongamba ogenda kunkubira. Hello? Awange. Hello? Hello? Wangi? Kakati banna ontabudde naawe wangamba ogenda kundobesera bba nkukubira ogamba yes. Ogamba ki? Anti kati nze oli luli gwali gwe eyakubira kasimu. Ne nkugamba njagala kundobesera ku bba wange. Kakati njagala kumanya biyimiridde bitya. Kakati nze nina obuzibu nakugamba leeta ssente. Tuyagala kuleeta ssente. Kakati oyagala nze nkole ebintu byabwere. Sooka ombuulire mmeka. Kunja. Ebintu bino olwolaba nakugamba leeta ssente olw'ensonga nti ssente ezo ninofunako ate ne bakama bange nobba waki nobba wa ssente. Tolowooza nti ebintu byangu bino okukola muli bawalira redio ya kitaawo oba ya mmange. Nze nkola byabwere ndi muganda wo. Bigenda birinya paka ku ennaku z'oyagala. Oba oyagala paka ku Sande ekyo gira emitwalo 7 ku Friday giba 5 kwetu tutambuze ebintu byange. Ate kano ke baddamu ku Lwokutaano. Akaliwa? Ke baddamu ku Lwokutaano. Ogeze nakoleze ku Mande ngiddemu Olwokusatu Olwokutaano. Mukunja era onyongera ssente. Mukunja nyamba nze mbadde njagala Lwakutaano naye nina emitwalo 10. Ate oba oyagala Lwakutaano emitwalo gya 5 nze nkugamba. Sigiina nina emitwalo 10 Mukunja nyamba ondobeseze ku bba wange. Sigiina Mukunja nyamba ondobeseze ku bba wange. Mulekeraawo okumalamu omulimu gw'abantu bajjo nemulowooza nze ebintu bino bikola wali olabye bameka babikola. Era oliyo omu munnange. Kwembuulira ani gwe wali osanze ng'agenda akola ebintu nga byenkola ebintu byenkola mpaayo obudde bikola nga nange maze kuteeka mu bwongo ate nkunyonyodde ne bakaba bange balina okufunayo ku ssente. Ne bakama abo balina okufunayo ku ssente? Nga obitwalira abalala oba obiyita byange oba naawe obisobola byekolera. Kati bakama abamukunja ate ssente oba bawazaaki? Nze nateekawo leediyo eyo. Ambadde naye bino byaffe justi. Ate byaffe bikyanze ndi mwa nnyoko. N'omulimu ogwange ngukolera mu ssente. Era waliwo n'akawala akankubira awo simanyi oba egurupu yemu nammwe ndowooza muddeyo ne muddeyo ne mukola akakiiko kammwe ne mulandize mujja kunzannyirako obuzanyizi. Mukunja. Wangi? Kati yogerako n'ono yagenda okuwa ssente. Ani oyo? Mukunja. Mukunja kati nkusange wankuwe ssente. Kakati ojja okukola ojja kunkubira ngenda kubeeraawo kayo kawooteri muyinda okuba nga ntudde. Wa. Nze nja kuba nkubuulira. Anti wa. Waliwo kawooteri awo gwe bw'otuukaawo ng'onkubira. Mukunja. Wangi. Naye oli ku BTFM oyogera ne Mukunja yennyini origino obba abantu mu linnya lyange ne musajja gwe. Oyogera ne Mukunja wa BTFM oli mu programu sisimuka mu ndobeso obba abantu. Ate abantu mbabyetya serose Mukunja gamba mubba abantu nga mwefuula bamukunja. Oye kazi eriyayi. Oya golide. Ndakande sebo endobese bayi paka ku Sande. Nze bwe sampulidde nti ku Sande era nazo ssente enjawulo. Laka sikubabijani Mukunja. Ffe tuli babbi kubanga ffe twefudde ba Mukunja ye omutuufu gw'emusuma. FM ekiyita buli kyomuziki ku 96.3 manager David Lutalo ogamba otya agambye nti mukwate bukwasi mufere mbweyo kwata